Omusajja ekibuuzo ekyokubiri kye yabuuza, wa ayyul a'maali, mulimo ki ogusinga okwagalibwa mu maaso ga Allah, oba mirimu ki egisinga okwagalibwa mu maaso ga Allah? Nabi sallallahu alayhi wa sallama n'agitematema n'agamba ogusooka, sururun sururin tudkhiluhu ala muslim, essanyu omuntu lyayingiza mu mutima gw'omusiraamu. Essanyu musanze anakuwadde, muganda wange kiki? Naga muganda wange bakutte kaboda kange, ndi wano simanyi kyakkola, nogaja ntugende, musajja njogere nabo bakuweki? Muganda wange kizibu ki? Nakubuulira obuzibu bwe, muganda wange ndi wano ntudde naye omwana mulwadde, n'ezimujjanjaba sikola ki? Sizirina. Essanyu omuntu lyayingiza mu mutima gw'omuntu mu kaseera w'anakuwalidde, gwe mulimu ogusinga okwagalibwa mu maaso ga Allah. N'agamba ogwokubiri, au takshifu anhu kurba, oba okumalira muganda wo akazito n'okamumalira, n'okamuggyako akabadde kamutuulidde akazito. Au takhudhi anhu daynan, oba okumumalira ebbanja. Ekyewuunyisa ku mulembe guno gwe tuliko, omusiraamu senga asanga musiraamu munne nga bamukutta amataayi, bamubanja ssente, agamba ha, tewambuuzaako, kamadi tebamuwola. Nze senga wambuuzaako sandikukkiriza kuwola ki? Ahmada tebamuwola. Okitegedde ebigambo ebyo? Ku mulembe guno teri ali redde kumalira munne ebbanja, naye nga mu bizibu bye tumaliragana wakati waffe musiraamu ku musiraamu munne, mpaka okutuusa kudda okumanya ebbanja kikulu okulimala, ne zakatulumaali esasula ki? Ebbanja ly'omuntu. Tukitegeera bulungi? Naye olwaleero omusiraamu asanga munne nga bamukutte za mmere zezaaganye okusasulwa, kifo kyakwata ziweeyo, agamba mukwatire ddala, nyweza oyo mwamadyato tayenda kusasula. Subhanallah, subhanallah. Naalega ekitiibwa kya musiraamu munne, ne bamujeegula yenna nagwamu. Lwaki? Bbanja nono ya sente mmeka? 12, 15. Mukemere irala, kwata oyitenda kusasula oyo. Yalla tusasire ku mulembe gwe, tetulina mu kisa yadde kitonotono wakati waffe. Oba okumumalira ebbanja, n'agamba ekyokuna, au tatrudu anhu ju'an, oba okumutaasa ennyonta. Okumutaasa ennyonta, enjala. Ku mulembe guno gwe tuliko, omuntu mutambula ne munyumya ne munyumya, bali basahaba beeraliikiriranga kimu nti tunyumya naye tunaakomenkereza tutya, kubanga siina ke ngenda kuwa muganda wange, oba siina ke ngenda mmuliisa. Ffe ku mulembe guno tweraliikirira kimu, tumala ddi emboozi zino ŋŋende ndye? Oba okitegedde nkagambako? Ffe guguno omulembe gwe tuliko mufulumaano masjid baada dhuhuri, buli omu aba agenda kulya, alina emmere n'atakola ki? N'atalina. Naye alina emmere yeeraliikirira kimu, omusajja ono ng'anyumya nnyo, ayinza okuntwaliriza mpaka wenkola ki? Wendiira ate nga sigenda mugulira mmere. La ilaha illallah. Omuntu n'amala omwaka mulamba nga teri akwatanga kusiku, tewali amulyangako mu ngalo ze, omwaka mulamba, sente ze ye yazeriira ye khalasi. Oba okitegeera bulungi? Omukyala ne bwamugamba ndiwule, sooka olinde kulindako.
Linda baso kaba waya ne batwala embozi netwalirira chichi ayagala omugenyo amalirize embozi akole chi agende ne nga tamuwadde kya kulya silwa kubanga anti atya byafumbye bayinza obutabirya nedda tayagala muwa nawe mulembe guno gwetuliko Nabi sallallahu alayhi wa sallam yali akatuuka e Madina yasoma hadithi empanvu yalimu ebintu bisatu naye nga ngazi nnyo naye muimu ku byeyagamba abantu yabagamba mutoolagane essalaamu wakati wamu ekyokubiri naye nga bagamba tebanaana kusiramuka bapya bakamwaniriza n'agamba ekyokubiri muliisaganye emmere obulidde ekigambo ekyo nga yakatuuka e Madina bwati ya hadithi ya soko kogena. Waishtiba Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Mulisaganye mmere. Bandaye mmere ekumoluganda no mkwano. Mmere. Nagamba. Gamaliriza hadithi eno. Nagamba ntokutambula ko ne muganda wo. Mucheta agoche okutambula ko maa akhi okutambula ko ne muganda wo mucheta agoche ahabbu ilayya min an a'takifa chagaliba nnyo maso ga Allah okusinga okukola itikafu muzikiti go kitiba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shahran omwezi mulamba afiridwa notambula naye nimugaa nsonge nijja kugwa nimugende eno nimukwata eno mpaka omulamu nimugujjayo nimukola ku nsonga okutambula naye mu nsonga eyo mpaka weto kola bwegwa kisinga okugenda okukola itikafu ku muzikiti gw'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam shaharan omwezi mulamba omanye swala yoku muzikiti gwa nabbi omanyi bwezitowa gwe eswala emu bweti naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam agambye nti okutambulako ne muganda wo mukyetaago kye mukizibu kye bamukwatidde omwana we alina ekizibu nemubeera naye n'omubeererawo munjogereyo olwaleero n'omuyuwirawo ki omubiri kyekyagalibwa ennyo mu maaso ga Allah okusinga okugenda okukola itikaafu ku muzikiti gwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam omwezi mulamba nga mmaliriza nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba waman kadhama ghaidhahu ومن كف غضبه ستره الله عورته نوم توكويكا وبسونغوي الله جل جلاله أجينا موكويكا وبموغوي يوم القيامة وبسونغوي نوبو كوما نوبو كونترولينغا الله أجينا كوما أجينا كوكويكا وبموغوي يوم القيامة sijja kusinzaako awo bigambo bannange mbakubiriza emirimu egisinga okwagalibwa mu maaso ga Allah mugiwulidde n'omuntu asinga okwagalibwa mu maaso ga Allah jalla jalaaluhu mu bantu bonna y'oyo asinga okugasa abantu abantu bangi tuwangalira ku bitundu naye ng'abantu baffe tebatufunamu okutuuka ku ddaala kankubuulire kino Haji omu yafa. Haji bwafa imamu ni bagenda yo okumuziika. Batuuka ewaka n'abasiraamu nga bakyala ba haji basatu ne bawalaabe bali wabweru banyumya mu mbeera eza bulijjo. Naye ng'omufu ali mu nnyumba n'abantu bakola ki? Bakaaba. Kati imamu ne basoberwa
Haji yafude oba niba ingira munda nga kitufu haji mufu okufuluma abweru nga bakyala ba haji ne ba nabana be bali wabweru banyumya we baseka kakatu okwewunaganya okwamanyi omukyala omukulu n'agamba bakyala banne nti bannange ono imam ali wana atwewuunya lwaki tunyumya naye ye haji we yakafa leero fe haji owaffe owaffe bba waffe yafa dda jasi ono abaddewo nga bokisi segedde ekigambo ekyo twakaaba dda haji dda ebizibu bye yatutuusaako bimala ne tukaaba ne tukoowa ne tumuvaako ne tumulekera Katonda mpaka lwalikola ki lwali mutwala era luno olunaku bulijjo tubadde tululinda segedde haji wammwe mmwe yakafa leero naye waffe yafa dda segedde ekyo kubanga olina akaana ke wayenda kumukyala bakatwala mofaneji senta sebo bakawa obuyambi naye ng'okyali muki okyali mulamu kisegedde ekigambo ekyo abaana bo tubali tolina school fees gobawa tubaweerera olaba otuli ku ddala nga n'omwana wo tomugasa kati ensi gw'ogigasizaaki okugyako ogimalira ebiseera wafa dda jasi balaba muntu akola ki atambula naye nga mufu bannange tugasa abantu nga n'omuntu agasa abantu asinga okuba omulungi yoyagasiza abantu bobawa abewaka yoyo omulungi mu bantu bewaka be abaana bo mukyala wo ye waliwo emboozi awo wakati awo omwana alina emboozi ne kitaawe ku mulembe guno gwe tuliko emboozi nga munyumyaki onyumyaki ne taatawo alina ebizibu bye naawe olina ebibyo naye temusheyalinga temunyumya ekiriwo kiri kimu keera genda okole kino baasi kiragiro bw'oba onaasobola genda okole oba tosobola nja kukuba baasi kitegedde ekigambo ekyo la ilaha illallah abaaye tugasa abantu kubanga tunaavaawo abantu tebagenda tunyumyako bye tubadde tukola nga bitugasa ng'abantu bigenda kuba kweraga gye bali abadde yeeraga abadde alya abadde anywa abadde naye bye tubadde tukola nga tubagasa bye bagenda okunyumyako nti wallahi omusiraamu yawaayo sente ze ne tugula ekifo ekyo ky'obusiraamu omusiraamu yawaayo sente ze n'antaasa eri omukadde wange omu twagenda mu ddwaliro okulambula imaamu ekiruddu subhanallah netuyingira mu ddwaliro netutuuka waali imaamu imaamu n'agamba bannange nsaba Allah basaasire naye embeera eri wano sente haji n'atugoba mu fenna n'agamba nseeka musooke mufulume n'asigazaawo omukyala ne imaamu n'amubuuza bakubanja sente mmeka n'amugamba haji batubanja emitwalo 85 eddagala lye baatusabye lyetaaga emitwalo 5 haji n'akwata mu stokisi najja mu miliyoni 2 n'aziwa omulwadde n'amugamba nsasula biiru inshaallahu taala allah akumalire ku mulembe guno gwe tuliko bwe twafulumayo allah n'agera haji seeka n'afa imaamu yafa allah amusaasire tugenda tumuziika omukyala yayogera ekigambo n'agamba bukyanga tuwangala na bba wange sirabangayo musiraamu nga haji naye nga gwe twogerako imaamu omuntu bw'abanga mukyala wa imaamu talabangayo muntu asobola kusasula biiru zitali zize mukyala wa imaamu ate mukyala w'omusiraamu eryo eddala yalituukako n'alirabako eryo era akimanyi nti basiraamu banne bajja kujja bakole ki bamulabeko naye tebalina kyegenda mumuyamba tebalina kyebasobola mumugasa
abaye twegase wakati waffe. Gasabanno akasemberayo ddala toyamba muntu yenna ng'osuubira nti agenda kuyamba. Haram. Atotewane ne bwaba mwana wo ng'omusomesa. Ekyo kijjire mu ddala. Muwe kulwani kulwa Allah. Muwe kulwa Allah. Muwe kulwa Allah. Kubanga abantu ba miteke esatu. Abantu ba miteke esatu. Begendereze nnyo mu bulamu bwo. Babulabe nnyo eri obulamu bwo. Abantu ba miteke esatu. Omuteeka ogusooka ye muntu ng'akumanyi nnyo. Kojjaawo eyakulerako, taatawo, maamawo, sengaawo, oyo mwegendereze seeka. Mwegendereze. Era bw'aba ayogera tomubeera kumpi. Aa. Kubanga omuntu akumanye nnyo, kyangu nnyo kyakwogerako kigambo ne kikwatako. Abantu ne bakakasa nti kiki? Kituufu. Kyegese bulungi? So mwegendereze. Omuntu owookubiri gwe tusinga ennyo okwegendereza mu bulamu bwaffe nga tugenda mu maaso nga tukula ye muntu gwe wali oyambyeko. Twali wali eri omuwali munga azimba amayumba ge n'asuzaako muwali mu munne. Naye omuwali muno bwe yali asenguka ewa munne yayogera ekigambo n'agamba sirabangayo mushiri kwasinga imaamu oyo. Ate ffenna ne tukakasa kubanga abadde asula wani. Oba okitegedde ekigambo ekyo? Mukwano gwe asobola okwogerako ekigambo, waliwo ayinza okiwakanya? Nze bulijjo ntambula naye, mumanyi endya na ki n'ensula. Kyembabulira ge mazima. Kivulaba entakera tubagamba, bw'oba oyagala omuntu nga muwangaala naye, teweemalaayo muganda wange. Ajja kubeera mulabewo yaumama olunaku munaku. Olunaku munaku oyo mulabewo. Mukyalawo bufe buli kimu tukikoze ffembi. N'endagaano muteekako mwenna emikono n'abaana bo. Sheikhe bajja kufulumya mu nju yo. Bajja gye kufulumyamu ng'ate okyali mulamu. Werekeremu. Werekeremu. Yagala yenna gw'oyagala naye werekeremu. Baako ne bye werekera. Omuntu asembayo owookusatu gw'oba weegendereza ennyo ye muntu eyali akuyambyeko. Omuntu eyali akuyambyeko ne bw'olifuuka pulezidenti w'eggwanga tali kakasa nti oli wakabi okumusinga. Tekisoboka ekyo. Tekisoboka. Wovuga Subaru agamba oyo mwana nze nyambye muyambe wano kuva jjo wano abadde somera ku zange kweragira bwerere temuli makulu. Ne bw'ovuga TX agamba wa mufere. Mufere nze oyo nze muyambe ani atakimanyi? Ani atakimanyi ku kyalo kuno nga nze muyambe? Ani atakimanyi? So abantu abo b'emiteeka esatu basiraamu beegendereze. Abantu b'okuliddemu. Era si kirungi kukulira ku kyalo ng'ozaaliddwa ku kyo n'okulira ku kyalo ekyo n'owasozza okwo n'okola okwo. Nedda ssebo. Kubanga bw'ossaawo edduuka basengaabwe bajja okujja okwewola. Ng'omugambo otya nti senga sasula? Era bw'ogamba omwana nti toddamu mmuwa sukaali okujjawo ng'aleese ki ssente ng'agamba abagayiga meife tunaakola ki? Naye ng'obanja ssente zo ssebo zizo. Baateekawo amaduuka munnange tetulina kyakukola. Mungu yabawa. Omanyi omu yagamba nti man talaba al-ula hajara al-qura. Yaga nti omuntu yenna anoonya success obuwanguzi mu nsi muno
asengu kebiyaro. Ah, avao koseka. Tobi ilao, gozari duwao kulidewo. Mchitegedi. Ah, avao ko. Nagina kumu chitundu ichidaro voli yao. Uwangu sibobu nizo kubaboli yeyo. Kubanga, ya madi lize chigami chunga ganti. Kubanga, efitina nensaru wa kucharo, chabu sika. Tata we, yali yaku walana. Wafano mwana wa jakola chini. No muzukuru. Yoyo jaja yali takola gana na ye. Ochitegele. Nienga ubabuza mumpala nilachi. Tabu gani? So, abantu wa miteke satu. Tuvegendeleza nyo. Wabarakallahu fikum. Wazakumullahu khair. Wabayo ebibuzo. Insha Allah ta'ala. Tujia kubatubuza. Ndachika entono tono. Tumalirize darusi ya fi. Insha Allah.